yeyita Simpoke. Simpoke oli muyimbi wavuddeyo n'ogamba nti gwe taata w'omwana wa Fulufiga era n'oyogera ebigambo bingi nnyo ku social media. Watugambye nti oyagala ku Fulufiga last year. Era Simpoke watugambye nti Fulufiga yakwagala nnyo nakkiriza mu ajja kuzaalira. Bw'amala okumala okikkaanyaako Simpoke byadde ebigambo byo n'amala okuzaalira, Simpoke n'otugamba nti Fulufiga akugamba nti ensonga ezo bw'aba engeri gy'amala okuzaalira omwana tajja kusobola kukwata mwana mukuwa agenda kumugabira basajja balala ng'akula nga mbutoyinaamu ku ssente. Ekisooka kya byonna Simpoke, one, saagala kukkiriza mu bigambo byo. Ekyo ekisooka kya byonna. Ne bwankubadde omuzannyo gubaamu naye this is not true. Bawa Fulufiga yamuzaalamu omwana gwe yatuuma Museveni. Era Simpoke watulwanyoleddwa nnyo. Watugambye nti n'amannya ge baatuuma omwana simanya ga kika kyammwe. Bamutuuma amalinnya lya Museveni, Museveni si wa kika kyammwe. N'ogamba nti oyagala omwana bamukuwe ogende omutuume erinnya. Simpoke, story wagikodde ku Facebook kitegeeza ku social media obeerako, mbaddeyo nkusaba weegendereze baleme kukuba kibooko za bwereere. Ebintu by'oku oli muyimbi bw'oba wamaliriza ofokasinze ku kyakusaasaanya video n'otugamba nga b'oli omuyimbi. Abayimbi bonna abakuze ab'amaanyi tebakoze nga b'okoze. Ekintu ky'okola kikyamu nnyo, kisobola okuviirako Fulufiga obuluzinga one, okufumbo bwe ayabadde si mufumbo ne okuluzinga omwagalwa we, two, kimu kijologa ekitiibwa kye mu public oyo presidential advisor newankubadde alina ebizibu bina abantu naye tekimujja kuba presidential advisor. Three, muntu ovunaanyizibwa tosobola kukwera ku makya n'olatuka okugera ebigambo ebifaanagana bwe bityo ku muntu nga Fulufiga nga bw'oli taata w'omwana we gwakola ki gwalina. Beera siriyasi, bw'oba omanyi nti waliwo yakutumye, bw'oba omanyi nti wabyogedde olina sense, wandibadde oddamu n'obyogera n'obijja ebyo ebigambo. Oba si kyekyo, bw'oba nga waliwo yakutumye, mugamba alekere awo okutuma, otherwise ensi w'eri nzibu, bajja kukola ekikyamu, bajja kutuusaako obulabe, wandibadde ebintu ebyo ebisirusiru ng'ebyo obyesonyiwa. Oli muvubuka muto, bw'oba oyagala kuyimba yimba, si buli afuuse ow'akabi ndi ayise mbubadde ng'obubadde bwaggwako dda Simpoke. Noonya ekyo kyewakoze kyadde kibi nnyo okujja ku social media n'otuleekaanira ku mwana wa Fulufiga. Ekituufu nawe okimanyi si gwe taata we, okitegera. So mulekere oswaza abantu ne laba upcoming. Erinnya tonyinoonyeza mu bubi, erinnya linoonye mpolampola lijja kujja. Tewali upcoming yali akoze erinnya mu bubi n'asigala ng'akyaliwo. N'abo abagira mu linnya eddungi n'atuuka magati n'akola omuvuyo baagwa. Simpoke ekyo kyokoze kikyamu. Ero chidamu. Nze wa Shemanu.